tusanya nyo tetumaweza tetumaumusa mulichione misana netumatuza muvizibu yetufunye obuvubuka you to Hope Channel Uganda. This is Salongo Douglas Sentongo, and we thank God for this beautiful week. We know that many of you have had quite a number of opportunities that have come your way throughout the whole of this week, and we thank God for those blessings. For those of you who have faced some challenges, God has never forgotten about us, and that is the main reason as to why we always come onto your television set as Hope Channel Uganda to share with you hope for eternity. We want to welcome you to our program, Omwerezao. For those of you who have been viewing this program, we continue our coverage of the story of Pastor Tamukedde Moses. And in a special way, we thank you for always keeping yourself tuned to Hope Channel Uganda and for always waiting for our program. We do believe that from this program, Omwerezao, there are lots of things that you have learned as an individual, and there are lots of things that we shall continue to learn from those respective persons who have played a great contribution in our lives. Njagalo kweba za kubanga, wasigade ku Hope Channel Uganda, ilanga tugenda maso, ne program ya feno, Omwerezao, no musomba, Tamukedde Moses. Seo msomba. Yeso. Nsanyo senateo kubirango tuwaliriza kuprogrameno mwereza. Amina seo. Nsawo mbolize kumulavi wafoyo. Umulavi wafe, ilo mwereza wafe. Nsanyo senange kubanga. Ndi wamu mstudieno. Uluo mwereza buno. Weba zibwe katunda wafe ya inza vyo na. Achacha tukume. Natucha saa omu kumulamu. Era tuweba ze katunda olw'obuweereza. Obugenda okumpi newala. Okutegeera abantu abakulu nga ffe gye tuyise. Na biki bye twogera bibazaamu amaanyi. Era ebiyinza okubawa. Okubuuka ebimu ffe bye twagwamu. Ne musobola ate okwetambula obulungi. Nga mulungamiziddwa mu kkubo eddungi. Mukama abatuweere omukisa. Amina, amina. Tuyanza nyo sebo msumba. You are a viewer out there. You play a very invaluable part. Every time you get that money and put it in your envelope and you indicate that it's for Hope Channel Uganda. For those of us who are using our mobile phones, we can still use our Airtel merchant code that is displayed on your screen, as well as we can use MomoPay. For those ones who view our programs online via our website, you can still make donations using Flutterwave. Or if at all you have in a special way you want to support Hope Channel and you wouldn't want to use any of those mediums, you can come to our offices at Makere, the Seventh-day Adventist Church headquarters, that is at the Uganda Union, and you come to support Hope Channel in a special way. Lero tugenda maso n'embozi y'omusumba Tamukedde. Omwaka gwa 2023. Yeso. And omusumba Tamukedde, kati osazeewo nti nno ngenda kubeera mu buweereza bwennyini nnyini. Era mu 2023 eno bakusindise okubeera Bible instructor ekiwoko wali eno e Luweero. Okolera wansi w'omusumba Fulere Paul. Wow. Bible instructor oli mubuulizi nga abuuliza abalala. Njawulo ki eriwo wakati wa Bible instructor ne evangelist? Kukyusa mannya. Oh. Ne bagatuuma b'oluzungu naye emirimu gye gimu. Tolina njawulo Bible instructor, simanyi Bible. Ebyo ne omulimu gusigala ki? Gwe gumu tegulina njawulo n'omubuulizi byonna bye bimu. Luli abadde mukadde wa kanisa.
emyaka egyo gyokoze okuvira ddala ng'oli eri mu nsiko kakati oli mubuulizi omulundi gwo ogwasooka okuyingira mu kkanisa eyo ng'ozze ng'omubuulizi njagala mpeko ku experience eyo experience eyo mirundi mingi ng'era bwe nakutegeeza saafuna nnyo mukisa gwanirizibwa era emirundi emingi okugyako emitono ennyo nga otuuka mu kkanisa omanyi waliwo ekizibu kyenjagala abatulaba era abawuliriza bategeere oba bakiyige naddala abantu abatali basumba oba ab'ekkanisa bammemba nti ogenda n'otuuka mu kkanisa omusumba abaddewo singa baba abadde ayagalwa nnyo abantu baba bakyalina omusujja gw'oli tebakulaba era tebakwaniriza kubanga bakungubaga bakaaba omusumba waabwe bamuyita musumba waabwe gwe tebakulabawo era tebakwaniriza n'olwekyo tetwafuna kwanirizibwa ekiwoko kulyawo nti omusumba yazze ebiki biki so nga ate twali tumaze ekifo kyali kimaze emyaka mingi nga tekirina musumba ffe twaddawo oluvannyuma lw'ekiseera naye sijjukira nti waaliwo okwanirizibwa nti kuukuno bintu byali bya bulijjo era bwetyo ne tutandika gwonoonya abantu omukadde ali luddawa bino bwe biti kwegamba ekifo olw'okuba kyali kipya ebintu byonna byali bipya nga tutandika buki butandisi nejjukira nze nali mu ssomero kati ate nga nkyalimu nnyo olw'essomero ng'ate sinaba kugenda nnyo eno mu bantu kukwatagana bulungi n'okuyiga ebintu nga bwe bikola ki kubanga nali sibeerangako mubuulizi nali mukadde wa kkanisa okumala emyaka mingi ebyo byo nga mbimanyi naye bino ate ebyokutwala abakadde nga sibamanyi naye neebaza omusumba Fuleere musajja mulungi era ye nze nali nga saagala kweyita musumba naye nga mpita musumba yajja nanyanjula n'agamba no musumba wammwe era tewaliwo kintu kyonna kikolebwa nga tategedde kanawulira nga ntadde waggulu nnyo naye kwanirizibwa okwo tekwaliwo sijja kulimba nti kwaliwo naye netugenda mu maaso n'obuweereza kwegamba ebintu bino abantu babisuubirenga nti mu buli kyokola mubeeramu okusoomooza okusoomooza okwo kakuleme kkumalamu maanyi kubanga kankozeeyo katono wali ku ssomero nali mukulu n'okusinga abasomesa abansomesa ate nga ndi mwavu nga sisasula fiizi nga n'eri mu akawuntisi bammanyi nze ndi mu reedi erinnya lyange liriko omusittale omumyufu sisasula kati abasomesa abamu bajjanga mu kilaasi agamba kati gwe omusajja omukulu ebiseera ebyokusoma wali luddawa oli wano tosasula na kusasula tebatusasula musaala gwaffe oli wano tosasula kwegamba omusajja n'akuvulunga ng'amalawo enva nga tolina kyakukola naye taata wange oyo bulasi oyo yaŋŋamba mutanda nti bagenda kukuvulunga bagenda kukujerega naye manya ekyakutwala era ebigambo ebyo byatuukirira ne bavuma ne boogera ebigambo bingi nensirika nenkona naye nga omwana gw'osinga obukulu yakujerega yakuvuma naye bulijjo beeranga mwegendereza ng'ojerega omuntu era taata wange oyo yaŋŋamba nti mu nsi muno otyanga omwana omutajja obuzzi otyanga omuntu eyasoma otyanga omuntu eyaliko omugagga essaawa yonna asobola okuba
akuddamu n'abeera omuki omugagga naye nebateriri busa nga bansindika eyo Bugema nga nsisinkana ye abasomesa abaakolanga ki abanvulunganga bayagala ettaka libamire naye nga ate katuluŋŋanze ndi munene ku bo. Kale nno obadde obuuza ekigambo kiri ekyokwanirizibwa okutokusuubiranga era omusumba mpuliriza era ndaba ku lutimbe luno bw'ogendanga mu kifo n'osuubira okwaniriza oliba osembye nakyo. Suubira oba bakwaniriza kirungi oba kati gwe suubira butakwaniriza ojja kuba bulungi ne bw'ogenda nasuubi eddene nti bajja kunnyaniriza ne batakwaniriza oggwamu amaanyi nnyo oyinza n'okwogera ebigambo ebitatuuse n'ovuma abakkiriza n'olwekyo ssebo saayanirizibwa ekyo sikijjukirayo nti nayanirizibwa naye natandika omulimu wansi w'obukulembeze bw'omusumba Fuleere obwannyamba ennyo okumpanirira okusigala nga nkola kubanga bw'obanga oluusi abantu tebakwaniriza amaanyi agakola gakubula nebyokola kubanga tubeera n'obuyiiya mu mutwe gwaffe buli muntu alina obuyiiya obubwe omukulembeze nogamba ntuuse wano tugenda kukola kino tukole kino kino tukikole bwe tuti kubanga ojja nakyo mu bwongo obwo ne bw'ogwa mu bantu abafaanana bwe batyo nga tebakwaniriza obuyiiya bwo bufa n'ogamba asijja kubujjayo n'olwekyo bwe nti bwe natandika omulimu ekiwoko nga ekkanisa nali ndi kiwoko naye nga ntwala mayiro okuva ozaali nga mayiro 5 okutuuka eŋŋoma nga naye eyo nze ntwalayo n'amakanisa amalala gaali mu nkoola awo amatonotono kati omulimu gwali si mwangu nga eŋŋendo nnene nga olina kuvugawo kagaali kubanga tewaaliwo mumotoka tewaaliwo pikipiki n'olwekyo mulimu bwe ntyo ne ngutandika ekiwoko naali agadde okumanya kituufu bamaze okwanjula abantu balabika nga tebakwaniriza samoni ye yasooka gye wabawa okyajjukira ebigambo ebyalimu siyinza kulimba nti nkyagijjukira sijijjukira n'akamu ng'oggyeko experience eyo experience eki endala gy'olina ey'ekiwoko biki bye weenyumiriza mu kubeera nga wabiinamukko omukono ogw'amaanyi mu buweereza obw'ekiwoko era na biki ebyasinga okubeera ebizibu kiwoko omulimu gwo gwali muzibu okutwalira awamu okusooka olw'entambula ekyokubiri reception etaali nnungi omanyi reception bwetebeera nnungi mu bakadde oluguba tegujja kubeera muki mulungi olw'ensonga kubanga kiwoko awo baagenda ne bampawaabirako naye omusumba Fuleere naye ng'ensonga ze bampawaabira tezirina musingi kyansoomooza nnyo kyansoomooza nnyo naye omusumba Fuleere yalaga obukugu bw'obusumba n'abanenya nnyo waaliwo n'abakadde nyinza okunokolayo ng'omukadde Kayizi naye yalaga obukugu bw'obukadde n'anenya abooluganda abo jjukira bampawaabira ate nze ntuuziza district council gwe bawawaabira nagamba nonoono ekyo tekisoboka kubeerawo ebyo bikoma eri wammwe temubireeta wano ate oliyo ekyamaani ate muwaaba kale nno nafuna okusoomoozebwa okwo tebyali birungi naye era nga bwe nkugambye nti bw'ofuna okusoomoozebwa mu buweereza ate nga bakadde be bakusoomooza okukolako kuba kutono kubanga b'olina okukola nabo oleeta ebirowoozo ne batabigula onoobiteeka otya mu nkola kati sireota nnyo era sijjukira nnyo kye nakola kiwoko
akuba anamalawo emyaka ebiri naye sijjukira nnyo nti kiikino okujjako emirimu egya rutiini egya bulijjo ogenda obulira eri genda akunganya lipoota ebi sikijjukira nnyo kubanga waliwo obutakwatagana kangambe bwentyo n'omukadde asooka awatali nsonga manzi nali nakatuuka waliwo katende waliwo n'abantu be bayita ba opinion leaders abatanjagala bulungi ebansimbira ekkuli nga nakatuuka sinnamala na waliwo neyansimbira ekkuli nga tandabanga nako mpulira ebigambo bye boogera eyo kati ekiwoko sijja kulimba nti nakola ekintu gundi bankulimbye nolwekyo ebiseera ebisinga tusobola okuzingamya omulimu era nakagambo kano Salonko nzikiriza nkwogere nti abaweereza abamu bwe bagenda mu bitundu basanga omuziziko ogufaanana bwe gutyo naye tegwetaagisa kimpa amagezi ab'ekkanisa nti singa omuweereza abazze mu kitundu mwaidentifayinge ebirungi bye mubimanye alina birungi ki mutumbule ebyo obunafu bwe bwaba alina kubanga ffenna tulina obunafu mumusitulireko naddala mmwe abakadde b'ekkanisa okusinga okumulwanyisa obuki mmwe mufiirwa ebirungi byeyandiresa awo temubikola ki temubifuna kubanga mumuggalidde nga mumulwanyisa n'olwekyo kiba kirungi buli muntu alina ebirungi byajja nabyo omuntu ayinza okujja nga mubulizi wa njiri oli ayinza okuba nga wa development n'azimba amakanisa omulala wa administration n'agatta abantu ebintu ebifaanana bwe bityo buli muntu nga bw'azze ettalanta yekasa mugimanya gye muba mutumbula mumufunamu kubanga ffe bwe tutuuka mu kitundu n'enzimba amakanisa ne tugula ettaka ngenda bigenda kusigalawo n'olwekyo ekyawuluusa abooluganda kye batamanya ne balwana n'omusumba ate omusumba si kituufu kulwana naye kubanga muweereza wa Mukama era nzijjukira mu Bayibuli omusajja Omwameriki bwe yajja ng'aleese engule ya Sawulo Dawudi n'amubuuza engule wagifunye otya byabadde bitya n'agamba namusanze yeetuzze ku gundi yeefumisa ekitala naye nga tanaggweramu ddala naŋŋamba mumalirize Dawudi yacwana n'agamba gwe oyinza otya okussa ekitala ku muddu wa Mukama gwe yafukako amafuta n'alagira abaana ne bamugwako ne bamutta n'olwekyo buli lw'olumba omusumba oba weereetako bizibu gwe kennyini mulekere oyo yamukola ki yamulonda ajja mukwatamu so si gwe kutwala buvunaanyizibwa obwo nti odisipulini ng'omusumba ng'okozesa ebigambo omulimirira omuwawaabira mulinnya ku lusozi mugenda wa ekyo si kirungi kubanga oba omala budde muba mwekosa mwekka kubanga oli yafukibwako amafuta mumulekere oyo yamufukako amafuta ajja kumunenya n'olwekyo ebyo oluusi naye ate abaganda bagamba ow'ebbango bw'otomuwemukira teweebikka ekyo kituufu naliko omukadde w'ekkanisa eruweera awo era twalina omusumba n'okufa yafa alina ebizibu bye yalina ne tubimanya twatuula ng'abakadde b'ekkanisa ne twekolamu omulimu era nze omu ku bo be baalonda ttiimu eyali egenda okusinkana omusumba tumugambe ku bizibu bye yali akola ki byalina ebizibu byali byandabika nyambala yalina ekikapu kyatambula nakyo omusumba ekikapu nga si kirungi n'ennyambala ye byetwali tugenda omugambako era netumwolekera mu kitiibwa kye ne tumussaamu ekiki ekitiibwa ne tumuwemukira ne mu ngeri emussaamu ekiki ekitiibwa etemutyoboola si kituufu era nze Salongo buli we mbadde ntuuka ng'omusumba mu disitulikiti
ngangamba timu y'abakadde munondere omusumba n'ansumba mu bakadde omusumba omukadde oyo yagenda okungambako wesikoze buki bulungi nalina omukyala ng'eye akikola bulungi nakugamba kubanga yabeera mu bantu naye nga njagala omukadde w'ekkanisa ajja n'antegeeza kuba abantu beemulugunya omusumba yayogedde bw'ati omusumba yakoze kino omusumba takola bw'ati omukadde oyo bw'abifunaga gye abikola ki abiŋŋamba so sigamba nti nze sigambwako nedda n'olwekyo ssebo ow'ebbanga tumuwemukira naye mu ngeri emuweesa ekiki nga bw'olaba gundi Dawudi bwe baamuwemukira nga asse Uliya n'atwala ne Beseba Nasani ngeri gye yajjamu n'amuwa akagero Dawudi ne yeesalira omusango naye singa Nasani yajja buzi n'atandika okwogera gafula bw'atyo oli ayogera na kabaka alina obuyinza ayinza omutta naye yamutuukirira mu ngeri y'amagezi emussaamu ekitiibwa ne yeesalira omusango weewaawo njagala okwebaza kubanga nzikiriza nti nno ebigambo ebyo ng'olulabi wa Hope Channel Uganda bikoze bulungi katugendeko mu kuwummula tovaawo tukomatetubaweesa tetubawummuza buli kiro n'emisana ne tubatuuza mu bizibu bye tufunye obuvubuka wanabuwayo n'akola nga teyeebalidde n'atuuka ku kaddi wagende nga mu butuufu alaga byoya bya nswa omulimu gwe beetisse munene tubakwasiza ennako babonaabona nnyo kulwaffe ababeewadde onnyini oluusi okukulisayo mu kuwummulako okwo eneyo puroguraamu omuweerezaawo nange Ssaalongo Douglas Ssentongo buli lwa Sande essaawa emu eyakawungeezi ate era na buli Friday essaawa 9 ez'olweggulo twagala okukwaniriza ku puroguraamu eyo era tukkiriza nti nno ekoze ekikulu nnyo okuzimba obulamu bwaggwe ensangi zino abakristaayo tubadde tugufudde omuze naddala ogw'okubeera nga tulumbagana abasumba baffe nga tetufuddeeyo oba bakulembeze baffe nga tetufuddeeyo wa gye tubalumbidde ne impact ey'ekikolwa ekyo kyegenda okukola gwe naali eyo tuyinza okulowooza nti nno kyetukola kituufu naye ate tuyiga nti nno nayogedde kuba Gabriel Ministries oluyimba luli lwe baayimba nti nno omuntu tomubwatukira mu bantu muzze ebbali oba yogerako n'omuntu omulala togenda kumuloopa direct wa mukama we naye osobola okwogera n'omuntu omulala n'amutereeza n'amugamba nti nno owaayo nno ensonga eyo gy'obadde okola si ntuufu tusobola ogitereezaamu bwe tuti naye buli omu bw'abeera nga y'amanyi ebikwatagana ku musumba gondi y'amanyi nti musumba gondi yakola bw'ati y'amanyi nti musumba gondi asaanidde okukola bw'ati ebiseera ebisinga tuwesanze nga kimenyeemenyeemu ekkanisa zaffe era nekigisattulula nekiremesa omulimu okugenda mu maaso n'olwekyo tusaanidde okubeera nga tubeera beegendereza tukole ekintu ekituufu mu kiseera ekituufu ssebo omusumba emyaka ebiri ogimaze ekitooma ekiwoko omaze ekiwoko emyaka egyo ebiri bwe giggwako olwo emyaka egyo ebiri bwe nagimalaako omusumba fuleero oyo yabeeranga nnyo ku mulabirizi kajja oyo era twalina kampu miitingi awo eruweero
nagamba lwaki omusajja ono temumutongoza ngaababeerabeerako bw'atyo era emyaka egyo ebiri bwe gyaggwako ne banfuula associated pastor wakatikamu omu ku ba associated ne bantwala ebbombo wansi w'obukulembeze bw'omusumba Ogere Moses. Ogere Moses. Ngomwaka gwa 2006. Gwa 2 5. 2005. Ningenda ono sarwawo. Associate pastor yakola atya? Era emirimu. Yejimu naye kiva ate kati mu kukula. Gamba associate pastor wali we nabeerera ekiwoko nga nninga owa globo manye ebigambo bino bijja bikyusakyusa manya naye nga status esigala yemu nga siri ku payroll y'obulabirizi kubanga omuntu ali ku payroll bamujjanjaba bawerera bana percentage bawerera ku baana n'ebiringa bwe bityo kati bwe nzija ebbombo ne banteekako kyekikyusaamukko awo nenge emirimu gisigala gyegimu kakati namalawo emyezi 11 saalwawo ne bampa okubeera district leader sese ku bizinga ebbanga lyali ttono lye namalawo awo lwaki abakulu be batuula eri ne basalawo nti ani gwe tutwala eno ani gwe tutwala eri ne bakusindika badde mmanyi walitokola nedda tekiva mu kukola oluusi kiva mu nkyukakyuka eziba zikozeeki eziba zizze ne bantwala ku bizinga gye nali simanyi situukanga nayo ogenze ku mazzi oli obadde olya byennyanja byakyoga wano kati ŋŋenze ku byeri esese ye kisala kikyasamba kiti kikyakuba ekikira ne ŋŋenda eyo eyo mulimu muzibu nnyo Ogwesese gw'ebizinga muzibu nnyo kubanga entambula nzibu nnyo oyinza okuba ng'ogenda wali ng'olaba wubwoti n'ente n'abantu obalaba ne weetoolola nomala lunaku lulamba eri ate oli okwokomewo eno omulimu gwali muzibu si mwangu ddala ne ngukola nayanguwa anti kati eryato amaato geeri okutambula tegalinga takisi ntiyimirira ku buli siteegi bali bwe baba ngaawo tebayimirirawo bayitawo buyisi ng'otunula bwoti ne bakuyisaawo toyinza baga nti banaŋŋenda wano tebayimirira bayitawo buyisi n'omala togenda eyo ate gy'ofuna eryato ate erinaakuzza wano bwetyo bwe twatambulanga amazzi wali togatya nali sitya mazzi nali sitya mazzi agembaawo ali teri lyato lyankasi terisobola kubeerako kubanga amazzi mangi nnyo mazito gatutambulira mu maato ga yinjini kati eyo nayo nakolayo naye saalwayo nnyo nenvaayo ne ŋŋenda emubende eyo ng'akyali esese eyo banjawula okubeera omusumba omuseeka emikono era gye nasooka okubatiriza omuntu wange eyasooka esese yali omu bw'ati ne mubatiza mu nnyanja ne nvaayo ne bantwala ate emubende musumba katoni agenda mubende ng'oggyeeko ebyentambula ki ekirala ekyasinga okubeera nga kikusoomooza naddala mulimu ogwo ogw'esese abasese bawulira puroguraamu eno naye ebintu by'esese si byebyeno ku lukalu mbuulira kubanga bwe nagenda esese eyo nasanga aba Kampala bano omukadde zirimu ambagabu oyo n'abalala abakozeeyo effort ku kizinga bakiyita seerinnya naye nasangayo omusumba kati Mayanja GW ali Luweera awo nga yaliyeeyo yalabirira oba yakola follow up naye abantu ab'esese si tebafaanana bantu ba ku lukalu olw'ensonga nti emirimu egikolebwa esese abantu abamu mibi
okusangwa mukazi esese kubizinge yunga talina musajja omulimu gwako lukuja konga mukadde kuba kwetunda kakati bakola effort wakola omulimu neguvamu abakkiriza abantu ne bakyuka ne tufuna abakkiriza bamalaya nga basanyufu era ne bajja mu kkanisa ekkanisa neetandikawo ne tubalonda ku somero lya sabiiti kino kiri kiri nga bwomanyi ne nga bamalaya akati nga bwe bava mu kkanisa nga baddayo ku mulimu gwabwe ogw'obwamalaaya ate banaalyaki ku sabiiti nga bakomawo nga be baweereza nga basanyufu ne tutuula n'omusumba oyo mayanja nga babaguze ba church member babeera eri mu kumwalo bagulibwa abantu bonna ninjagala olowooze ku muntu afaanana bw'atyo omuleete mu kkanisa zaffe zino ezaleero enewaffe banaamulonda ddala okubeerako kyabo tekisoboka n'eri nga be baliwo kati nga gwe onookola ebintu byonna kale nno twatuula n'omusumba ne tukubaganya ebirowoozo tugamba abantu bano tubakole tutya ne tugamba wakirika bafumbirwe ne bafumbirwa batya bamala gabatwala ekyo kale kaleko ne tubagamba muyige emirimu emiki emirala era abamu baakalubirirwa ne bagenda kubanga baali tebalina mirimu mirala ne kugamba bw'ogeraageranye newaffe n'ebizinga kyakimanyi ogiteeka ku bbali n'okozesa common sense era omuntu weeri omuweereza weeri abamu eno abatafunira ddala mulimu abe agenda naku disipulini basiba namusibe naye ng'olina omukozesa nga bw'omuzimba ki mpolampola kale waali okusoomoozebwa nti empisa z'abantu zanjawulo nnyo okuva ku mpisa z'abantu beenu kati okulonda abakozi okenenula noddamu n'okenenula bwoba okenenudde noddayo nono nayo bali be wajjemu n'obaddamu nabo n'obanyumunguza n'ogamba kale katumale gakolakatumale gagenda naabo naye nga eri okusoomooza okwo kanisa tenywera bagenda n'engege gye zigenze badde osangayo abantu abaali abakadde b'ekkanisa eno ku lukalu ng'omusajja atuuka eri n'ebyekkanisa n'abikolaki n'abibako nagamba nti nze no nali mukadde naye nga byakola kwegamba waliyo omuzimu ogukwata abantu ne bakyuka mu mpisa zaabwe ne bamanyira empisa zeeri ezitali ki ezitali nundi kakati ng'oggyeeko ekyentambula kikulu kubanga olina okukyalira ekkanisa ezo naye okuzikyalira kuzibu olw'entambula eteriiki kati ogenzeeyo ate oyiseewo emyezi esatu kwegamba ekkanisa nzibu okulera banzibu okulera kubanga tugiraba regulare naye twaweereza ne tuvaayo nze nasooka okuva okumalayo ekiseera ekitono kubanga esese omuntu eyali amazeyo emyaka emitono emyaka etaano kudda waggulu kubanga omusumba Senoni gwe nasikira yali yakamala emyaka kumi nze namalayo esatu nenvaayo ekitaali kya bulijjo era ne banjawulira eyo neŋŋende mubende nga ndi mwawule mubende nayo saalwayo nali sirwa mu bifo saamanya nange enkiiko bwe zaatuula namala emyaka egyo ebiri oba tonnabakubako nakyokola ng'okola ki ng'ovaayo ate ne bandeeta ekireka era ekireka eyo yono gye nasooka okulwa kuba namalayo emyaka etaano naye nga ebimu ku ebisoomooza abaweereza omuweereza olina okufuga obusungu bwo kubanga abooluganda endiga ezo zitomera ezimu zirina amayembe mabi gayinza okukufumita jjukira nga wenakutegeezeza nga tutandika nti tetuba na ssente olina okufiitinga bo bakusuubira nti olina okufiitinga mu bwo enyambalayo
endabika yo bakwagalanga o representable ntoli wanaga nti ono emusumba wange angulabika buki olabika bulungi neba tusomoze emirundi egimu era ensonga eyo genayogeddeko eyokusomoza abasumba owooluganda asomooza omusumba njagala mutegeeze kino addeyo asome kubala 12 alabe Aruni ne Miriamu bwe baasomooza Musa kiki ekyabatuukako Miriamu ye yaleeta olugambo ayogera ku Musa Musa nga tawulira ne Mukama ng'awulira n'alyoka abayita basatu n'abagamba nti mujje n'abagamba kiki ekibatanudde okwogera ku muddu wange omuntu asomoza oba alumba omusumba tetuganye kumugambako mugambeko naye mugambeko mu ngeri emuwesa ekiki ate si buli muntu omukadde asooka waali oyo ye musumba w'omusumba bwe muba mulina ensonga yonna mugitegeeze omukadde oba gitegeeze omukadde omu omukadde agitegeeze omukadde asooka mu lukiiko lwabwe tewali alina konsaani eno ku musumba omukadde asooka afune embavu agenda ayogere n'omusumba tuwaye nze lumu nali ekireka eyo ne ngenda njogera ne ŋŋanda nti mulekeraawo okusondera buli muntu ensimbi buli ajja wano n'obuyambi buli ajja wano n'obuyambi ekyo mukirekeraawo ne baŋŋamba nti nno abooluganda baagambye wayogedde bubi ne nzirayo ne nkibagamba ne baŋŋanda nategeezeddwa nti bwe nayogera bwe nti mwawulira bubi ne mbagamba ye kituufu abantu abamu temusobola kibuga era mukiveemu ne mbagamba muwandike obupapula bubiri ng'akamu kaliko C akategeeza site akalala kaliko V village obuvungevungeko n'olunda gy'oba olaga kitegeeza nti site tokyakikola ki bw'obeera ng'osabiriza omwana n'alwala renti emmere tosobola kibuga kiveemu abantu abamu bampuliriza saamanya nti bakisa mu nkola kati mba ndyekatikamu eyo nga bangamba nti waayo amagezi go twagakola ki twagakolerako era kati tuli eno tulima emmere ne tugitwala e Kampala mu makanisa gaffe ne tutunda era tuli buki tuli bulungi n'olwekyo oluusi ekireetera abantu okulumba omusumba kiva mu byayogedde nga bikukoona ngaate tobyagala naye si kyampisa omukristaayo okulumba omusumba okulumba abaana be okulumba mukyala we kikyamu oli ali omuntu omu n'amaka ge mwe muli bangi nze lumu nali ndi mu chachi board owooluganda nannumba n'ayogera twali ne Ssebaggala oyo nga tutuulawamu nze abasumba be mbadde nsumba mbeera nabo bwe tuba tuli mu district council tuula naye oluusi ne mugamba nti gw'ogenda ogikulembera naye nga muli wano ku ki ku lusegere afune amaanyi afune sapooti eyo nti nno kyenkulembedde omukama wange ali wano muwabula nti akali bwe kati naye oluganda yannumba nanjogera ebigambo bingi nnyo mutabani wange oyo Ssebaggala ti baako kyoyogera namugamba tamuleke sijja kwogera naye kubanga kyetulina okumanya nti omuntu oli omukadde w'ekkanisa abeera n'abantu mu kkanisa gw'oli omu waakajja tulina bantu baki bangi bw'omulumbira awo oba okoze kyakoze n'olwekyo olina mukwata n'omuzza ebbali n'omugamba bw'akaayana olina w'onoomukola ki w'onoomusangula naye nga si kirungi oba muba mujjako emikisa kubanga Katonda takisanyukira si lwakuba nti ndi musumba naye Katonda ekyo takikola ki takisanyukira n'olwekyo okusoomooza okwo gye kuli gamba n'okusoomooza okwa disipuliini nze mbadde nkola disipuliini eri abamu abatakola disipuliini naye okukola disipuliini omuntu akukyawa naye nga yengeri emu ekkanisa bw'eyinza okwetereza kubanga ekitongole kyonna oba society yonna eterina mateeka
teinza kuyimirira. Teinza kuyimirira. Ne kanisa yaffe erina ebijinyiza nga kanisa kubanga ekanisa nnamu. Ekanisa bw'okola kino kye yakuyigiriza nti okikola bw'oti gwe n'okikola obulala. Erina ekibonerezo ky'ekuwa ng'era amaka bwe gakola ki bwe gabeera. N'olwekyo obuweereza bwonna bwe tubaddemu mulimu okusoomooza, mulimu abakwagala, mulimu abatakola ki? Mulimu abatakwagala leero ate enkya n'alaba nga tumulinaako mutawaana n'akola ki? N'akwagala. N'olwekyo eyo yonna yonna gye mpise tebadde birungi byereere naye olw'oluvannyuma ate abantu basiima. Twebaza olw'abo abatusiima, twebaza abatuwa bye batuwa kubanga byonna tetubifuna. Olw'okuba nti tetuba na nsimbi naye abantu mu mukono gwaffe gwa ddyo okutuwagira emmotoka nze nava ekireka nga bangulidde emmotoka ne ŋŋende katikamu nenyama ne ngisensebula yonna neekutukakutuka n'ekyesisi ne ngitunda layisi ne nzirayo ku bigere abekatikamu ne baganda no omuntu yajja ano n'emmotoka ne beesondamu awo abantu ana nga mu omu ne bangulira emmotoka ne leero gye nkola ki ekyo kikulu kiraga okukola ki okusiima kubanga omuntu tayinza kukusiima nga tomukoledde birungi n'olwekyo abasumba okujjako ng'omusumba sigaana ayinza okubeera n'ebigendererwa ebibi eri abamu abajja mu buweereza muno nga zze kuvuba mu ssente ekitali kiki n'abakana ssente n'abakana emmotoka n'abakana kino ekyo kikyamu ku ludda lw'abasumba abantu baleke bakuwe okusinziira ku mulimu gwe balabye gw'obakoze eki gw'obakozeemu bw'obayerowooleze kale nno bwentyo bwe mbaddeeyo gye mpiseeyise wadde sanyuka bulungi olw'okufiirwa omukyala mu buweereza bwaffe buno bwe tubaddemu ffembi n'agenda andwalako ate n'okugenda n'akola ki n'agenda mwaka ogwa 2023 gwali mwaka muddugavu tegwali mwaka mulungi gyendi eri famire yaffe nze n'abaana gwatuddugaalirira kale nno okutwalira awamu obuweereza nga bwe nasoose okutegeeza temuli nsimbi obuweereza olwera okubeera ng'oli ngumya mutwe kubanga ekizibu kiyinza okutuuka ku mukwano gwo ogenda kukola otya olina okuyisa wakati ekigambo ekyaki ekyamazima tomutiirira tomuwolereza kubanga ate oba otamutte n'olwekyo discipline yengeri emu erongoosa omuntu era omuntu bw'agitegeera agamba wanyamba musomba mu environment zonna zonna z'obadde okolamu tuzze nga tugobererako summons ezimu lwaki wapiikinga nnyo interest mu kintu ekikwatagana ne personalities z'abantu ekintu ekyo kikaati nga across wonna nti singa oyiga omuntu bw'afaanana osobola okudiiringa naye gamba ng'omuntu sanguine bantu abo babeera buli kaseera bali mu lwali baseka bakola kugamba omuganda yababeerako serious omuganda yabayita bawankima empisa zaabwe ziri babeerawo kugamba tebaagala bibabowa era bwabanga yakulembedde obasomero lya sabbiiti abagambirawo ezo ennyimba nze zibowa kugamba balina embeera zaabwe bafilegmatic nabo balina embeera zaabwe kubanga lesoni eyo ngazi kakati bw'ojja mu district bw'ojja mu kitundu nenkumanya nti gw'oli koleriki koleriki bantu bakozi bantu tebaagala nkiiko tebaagala bureaucracy baagala kukolerawo manya bwe ndiringa naawe so kikulu nnyo ng'onookola omuweereza omulungi okumanya personalities z'abantu n'engeri y'okubakwata otherwise ogenda kubavuma ate naawe bakwolekere musumba ensangi zino oli mu muze ebiseera ebisinga tulinda ne tuwumula tandika okweteekateeka olw'obuwummuze mwekyanjawulo ki kye wakola okubeera nga weeteeseteese ku buwummuze obwo
Okay, olw'okuba nti nze n'okuweereza nayingira ndi mukulu. Wajukira nga bwe nagambye natandika S1 nga n'emyaka 35. Kati n'ensoma emyaka 7, sijja emyaka 42. Ne wayitawo omwaka gwa 43 ne nyingira obuweereza nga ndi mukulu. Era nalina kukolerayo emyaka mitono, na si myaka mingi nnyo. Naye wano nali nagulawo dda naye nga tewali nnyumba. Kati okusomoza kwe nafuna kwe kw'okuweerera abaana ng'ate nina n'okuzimba okweteekerateekera obukadde bwange. Abaana bawala, nze abaana abange saayagala muntu mulala kubanyambako. Bano ababagulira ebikomando, simanyi babagulira busimu. Kati nenneerumya nsobole okubaweerera, mbawe buli kimu kye beetaaga ng'obusobozi bwange bwe bukola ki. Era ne mbasomesa ne bamala, ne basoma ne masters nazo bazimaze. Kubaana bagamba mulina okusoma okunsinga, nga nze bwe nasinga taata wange. Taata teyalina diguli, nze ne ngifuna. Kati nze nina diguli mwe mugende wa, ate mbagaza PhD. Nga nkyali mulamu. Kaakati ne ntandika okuteekateeka nga obudde bugenzeemukko. Era ennyumba eno nga bw'ogiraba nakati muwulira bakyazimba. Nene teyali mukono gwange, nze nzekka bwe mba mbategeza. Erina emikono mingi, naddala abantu b'ekireke eyo. Baakola kinene nnyo ennyumba eno okutuuka wano nga bwe mugiraba bweri. Naye amagezi gempa kuba basumba abato baleme kubeera nga bali mu kaweweevu mu nnyumba z'omulimu. Batandike okuteekateeka okubeera n'ebifo ebyabwe ng'obudde bukyakola ki, nga bukyali. Kubanga waliyo abaweereza balina emyaka 2-3 mu buweereza. Toyinza kuwummula nga tolina w'ogenda. Tandika kaakati okukola ki, okuteekateeka, ozimbe ennyumba yo mw'onookola ki, mw'onookaddiira, ofune ekifo ozimbemu. Kw'okuba nkyaweereza, mpeereza ku WhatsApp okwo akasisimuka, be mmanyi ne be sikola ki, ne be simanyi. Naye kye njagala abantu banzijjukireko, waliwo abamu abantegeeranga obubi. Mu kikula kyange nga wakandaba, olabira ddala omusajja afaanana Hitler, omukambwe. Era ekyo bantu bazze bakiŋŋamba nti nze nali nkuyita mukambwe, nze nali nkuyita. Naye nze nina okwagala kungi. Oli ne bwankola obubi nsigala era mukola ki, mwagala. Kyona kisaba Katonda akimpe nti omuntu ne bw'aba nkoze sikyawa, sikyawa. Nga nti gundi oyo namukyawa akolimirwe. So ng'olulimi olukolimira ndulina, sikolimirwa. Naye n'olwekyo abantu mbaagala nnyo. Era abamu mbasanga ku WhatsApp owo ne mbagamba mukwano gwange omwagalo, nagamba wandabira wa wandaba ddi oli okugamba? Nze ne mugamba kasobeera ng'oli mwana wa Katonda, nkumanyi sikumanyi nkwagala. Nga bisatu. Yes. Ekisooka, biki ebirala ebisinga okunyumira? Nze? Bintu nga ebiri. Okuyimba. Okuyimba. Oh. Mpaayo akapeera. Ah. Luyimba kino osinga okwagala. Why? Ennyimba. Ennyimba. Nina Gabriel, nina Levi, nina... Nze sigamba nti gundi oba gundi, ennyimba. Ng'oggyeeko Bayibuli, kitabo kye kyaki osinga okwagala? Ebitabo nga bingi. Mpaayo ekimu kyosinga okwagala. Asinza kukuwa kitabo olw'ensonga nti kikino kye nsinga okwagala. Ekyo mba nkulimbye. Ne Bayibuli njagala nnyo. Eyo yo njagala nnyo. Kati biri ebitabo ebirala by'ombuuza
mba nonyayo binyonyola Bible. Oh. Enesinza kugamba nti kitabo gundi kubanga ekitabo ekyo tekirimu byonna. Mulimu ebirimu ebitabo nga Desire of Ages, Great Conflicts, nabisoma nga ndi muvubuka era lumu kankusese nali nsomera ku Tadoba nga ndi ye Nakasongola. Otulo ne tunkwata nga nkutte ekitabo. Kati Tadoba neyo kya nsonda y'ekitabo n'ekiyingira. Ebigambo eby'ensonda empapula nyingi Tadoba n'ebikola ki n'ebyokya. Nga nsoma kiro. Kale nno njagala Bayibuli era oluusi bwe mba mbuulira. Ntera okubuulira ennyiriri eziwerako kubanga nze tenkuuya. Wabula biri ebirala binyambako okweyongera okutegeera ennyiriri zino naye sinnayo kitabo nti ki kino. Natufundikira pulogulaamu yaffe y'olwaleero. Ngenda kusaba omulabi waffe owa Hope Channel Uganda mubuulire briefly ku bintu ebikola omuweereza obulungi. Kikyasaanidde okukola nga nabeera omuweereza obulungi ate era nkusaba otumireyo ne ku bantu bo. Weewaawo. Omuweereza omulungi nga bwe ngambyeko emabegako awo tonoonya ssente. Bw'oba ng'ojja mu buweereza muno ng'onoonya ssente obwo bukulemye. Ekikola omuweereza omulungi y'oyo ategedde abantu. Kye ngamba nti ebikula by'abantu ng'obitegedde. Osobola bulungi okudiringa na buli muntu. Omuweereza omulungi takyawa taba na mpalana n'abantu kubanga omulimu gwe gwakulaba nga kyakulabirako. Kati gwe omuweereza bwona oba owalana abantu bawadde kyakulabirako ki? Zero. Yagala abantu bonna mu buzibu n'abo abataagalika. Y'engeri emu y'eyinza okukuyamba okulaba nga osobola okukola ki? Weewale ebintu ebiyinza okuleetera abantu okubuusabuusa. Naddala ensimbi n'amabeere g'abakazi abatali babo. N'engeri gy'okolaganamu ne opposite sex oteekwa okuba nga ogyeke. Beera mu musana nabo so si mu bukono obuddugavu. Eyo engeri emu ejja okuteeka ate n'ekirala kye saagala ndekeyo. Toyogera byama by'abantu bibakubuulidde n'obiteeka ku bituuti ng'ebyokulabirako. Ekyo kimalamu omuntu n'akuggyamu obwensige. Agamba nti gwe namubuulira ekyama kyange yagenda kissa ku kituuti nga kyakulabirako. Kiddamu ekyo musomba. Toteeka byama by'abantu nga n'obikozesa nga ebyokulabirako ku kituuti. Omuntu bw'akubuulira, omuntu ayinza okukugamba nze abamu baŋŋambanga era ebyama ebyo ŋŋenda kufa nabyo nabiziika mu ntaana y'omutima gwange nti omwana owookusatu si wa musajja oli n'akubuulira ekigambo ekyo. Kati gwe n'ova wo ate n'ogenda otandika okuwa ekyokulabirako owulidde eri ku kituuti. Tuli mu digital world nti omuntu ajja kukwata katambi olowooza nti oli yakikugambira Masaka akatambi kamukole ki kamutuukeko. Agambe nti nafadda omusumba ebintu byange yabitwala. N'olwekyo tulina okwegendereza nnyo omulembe gwe tuweererezaamu gwa njawulo si gwe guli ogwa analogo. N'olwekyo abasumba bateekwa okubeera abeegendereza bateekwa okuyamba ekisibo okulaba Kristo mu bo. Naye abaweereza abamu babeera eyo bakaayana n'okwana bakwana ate nga bafumbo. Nze mbeeraba nnyo ku WhatsApp obunaga nti ono omumanyi ono n'akuweereza akafaananyi nti emumanyi nga nkwana bumusumba kyamutawaana nnyo. N'olwekyo tulina omugigi gw'abasumba abato ne gwetaaga okwegendereza okuvaamu. Naffe abamu twatandika obuweereza nga tuli bato naye tulina okumanya nti tuli mu kifo kya Mukama waffe. Ffe tumukiikirira, ffe tusookerwako, tuteekwa okuba ekyokulabirako. Ssebo neeyanzizza nnyo. Njagala okutumira ku b'ekkanisa bonna kubanga sinza kumenya omu ku ani naye omusumba Kakembo n'omukyala we, omusumba Kajoba, omusumba Usaba, omusumba Kambugu,
Tata wangu oyo mwagala nnyo kubanga yandera n'abasumba bonna. Mukadde miro ha mukadde miro oyo mukama muumusa. Amen. Yatukola ebirungi ebitagambika we twayitira mu bulwadde ne mu kufiirwa. Yatukola ebirungi ebitagambika. Nsamu kama mungu. Sanaba na bange, mchala tusubira sala, ne mchala urumu, Suzani, na bonsa wa mkama ba mungu. Amina. Babede abantu abalungi. Wow. Abana situla familia ya fubuta fa. Amina. Wow. Nsawo jokeza abantu wakua gira umulimu kwa Hope Channel Uganda. Hope Channel ino, elina umulimu mnene gwekola, era tuetago kujiwa gira, mu byensimbi naddala twagala tutuuse studio zaffe ku mulembe ogukola ekifaananyi ogukola obuweereza obusobola okutuuka ku bantu kubanga erina gyetuuka gye tutasobola kutuusa omukami gye tutasobola kutuusa effort mu bigo mu state house mu bikomera ne mu mayumba g'abanene okuli embwa n'abasirikale ne zikamera gy'otosobola kutuuka ne sengenge naye yekola ki etuusaayo ekigambo n'olwekyo tugiwagire nga tuwaayo ensimbi ntono ng'obusobozi bwa buli muntu bwali kamu kamu gwe muganda bwe zineegatta zijja kukola ate ekisingako obulungi njagala okwebaza Ssebo Ssaalongo Ssentongo Douglas ne ttiimu yo gy'okoze nayo ato kumpo mukisa guno okubeera ku kumpewo. Amina. Ne njogera ku gyenvudde n'omulimu we wawo toyinza kwogera bigambo bya myaka nkaaga mu mukaaga. Wanga jo yali birthday yange ya myaka nkaaga mu mukaaga. Toyinza kwogera bigambo ebyo byonna mulundi. Naye kale ebyo bitulondo byemu katusubire nti binayamba awuliriza n'oyo alaba. Mukama atuwa omukusasiro. Wewaawo. Era musomba wongenda okusabira twebalize. Kale. Taata omuyinza w'ebintu byonna twebaza ekisa kyo. Otubedde n'otuusa mu budde buno nga tukyali balamu. Tutuno tuzze mu maaso go nga twebaza olw'okusobozesa pulogulaamu eno okugenda mu maaso era tusaba ogiwa omukisa. Wa omukisa abantu baabali eyo abagiraba babeeko ne kye bafunamu. W'omukisa abantu abasondera pulogulaamu eno okubeerawo baddizeewo era okibabalire mu ebyo bye bajjeemu. Okusaasira kwo n'okwagala ku Mukama bibeere awamu ne ttiimu eno yonna ekola omulimu guno okugutuusa ku baddu bo n'abazaana bo ku bwa Yesu Mukama waffe. Amiina. Tweyanza nnyo tweyanze ge musomba tukwebaza kubanga obadde ku Hope Channel Uganda. Producer wafe David Chiumulo tukwebaza camera crew yafe omwami Abel Muwanguzi tukoze bulungi obutagambika ate era wamu ne transport officer wafe owa Legacy Safaris omwami Frank Sanji namwe mutukolera ddala bulungi njagala kwebaza kubanga oline Hope Channel Uganda era tovaawo sigala ng'olaba Hope Channel Uganda nga tugenda mu maaso n'okugabana essuubi ery'oluberera Mukama akuwa omukisa. Weza tetuba umusa buli kiro n'emisana netubatuuza mu bizibu.